Ahmed Chano eje baliko jokwasaganya ko nako olwalero nyongero okulamusaako abantu bafemwe nabali mbitundu byebweru muli mutya muje baliko je mukwasaganya buli aliyeweru commenting akao munaye nango mbuze ko boli yao ne bana Uganda mwena abali ku butake Uganda namwe batumiddeko muje baliko je mukwasaganya ko nako olwalero Uganda mujiraba mutya ewe mujiraba nange wenjiraba anyway nga tugenze mu maso auna ku lwaliro balete de story y'omukyalo naitibwa PCS Remy oba muite Ray P omukyalo nakola ku Spark TV program eitibwa Live Wire naye nga olaba ebifaananyi ebyo ku screen yo byalesa abantu ku social media nga bebuze ekigenda mu maaso ebifaananyi oyo gw'olaba ali ne Ray P omukulu ayitibwa Ahmed Lubowa omukulu ono muzanyi wa film muzanyi wa bina Uganda wane Uganda era y'omu ku basajja abazanyi abasinga amaanyi mu Uganda musajja mugagga ayina ssente era omulaba anyirira bulungi nnyo naye nga ebifaananyi bino butuufu byalesa abantu nga bebuze ekigenda mu maaso oba ddala Ray P ono yagenda okubanga ye mwagalwa we kubanga mbutuufu oba wetegeeza ebifaananyi guno sijja si mukwano wabula eno laavu yennyini eno laavu nga una gamba nti love ya Hamza ne Rema eno love dala si just nti bya mikwano nti oba bya friend nedda guno mukwano gwe nyini nenga tuchanonyereza tulabe kitufu ababiri bano baagalana kubanga ebifaananyi bino engeri gye bya fulumiemu byatwewunyeseza fenna si mwemwe kaba ulirizo babalaba wawula nange kennyini ayogera byanneewunyisizza era nga nkyagezaako kunonyereza ndaba ababiri bano tufu bali kuchi Ray Piono sigwe gusoso kulabanga iye kubye bifaananyi bino twamulaba ke mabega ke era yaliko ne Kenzo mu bifaananyi byenja olo byali bingi nyonyo ebifaananyi byafuluma by the way byali bingi abantu abangungu ne batandika omwagaliza Kenzo abali baagala afumbirwe Kenzo era nga bali balaba nti yali agwana Kenzo ne batandika okubanga bamumwagaliza olw'ebyo ebifaananyi ebyafuluma munnaaye wetwanoonyaako Kenzo ye yatugamba nti enkolagana ye ne Ray P just ba mikwano naye nga ku bifaananyi ebyali byafuluma kyali kiraga nti waliwo enkolagana ey'omunguuba etali kweneneene ya bulijjo ey'okungulu nga kiraga waliwo enkolagana y'omunda nga w'olaba era ebifaananyi bino kiragira dda nti waliwo enki waliwo enkolagana eriwo wakati w'ababiri bano ey'omunda omanyi waliwo enkolagana y'okungulu y'okubanga muli ba mikwano nga mukoma wano ne museka ne mukola biki eyo y'enkolagana y'okungulu naye enkolagana y'omunda yeyo gy'olaba okubanga omukya amaaso like w'otunuulira ebifaananyi ebyo bombi buli omu engeri gy'atunuuliddemu munne ogw'omukwano guli ogw'omunda anyway sigenda kubanga nsukawo wano munaye soogera bye banambuuza nyongera okubanga nkwebaza gwe nabaddeko era nyongera okugamba obengo subscribing akao osharinge ne video eno ne banno nabo bamanye gwenno aina enteesa kweno video bakweno story so okubanga okomentinga ako wansawo tujja kubanga tulaba mpola era nyongera okugamba obenga olikinga oli ku inside channel mbagala nnyo akume atakumira mpera.